zizeno mugaso ne migaso ja okra oba bamia baniza ku flora hands faces atanaba ku subscribing ngakusabyo subscribing e video be kunyumide juwe chigalo commentinga ate sharingira ko ne banno omusala sokusoko gwa okra aleta appetite mubachala mugwe munywengako munyweko ukitegera ajja kubeera aleta obwagazi ukitegera mulimu abachala ng'obwagazi bwakugwako dda ne obanga bwakugwako dda oba obadde ne stress zo mukwano appetite ejja kujja omwami wo obeerengwa ngwa oyagala okuba nga weesanyusaako n'omwagalwawo omugaso omulala azaamu amaanyi g'ekisajja mu basajja gwe nangu omwami oba oli mukyala omwami wo amaanyi matono munnange mufumbire okra anywe amazzi ga okra amaanyi ago gajja kuddamu azaamu omugaso ogwokusatu azaamu amazzi g'ekikyala gwe nange omukyala olina bukalu omwami akutuukako okulobulako bukolobozi nga mumanyi abaami eyo ensonga eyo baagala nnyo wantu nga waseerera kati gwe munnange woba olina bukalu wettanire okunywa okra fumba wali amazzi go gesere bulungi oluvannyuma gateekeko oba ofunye konteyina oba ki teekamu ago amazzi ageseze oteekemu obusalesale butonotono bu okra oteekemu gawole bwe ganaawola onywe ago amazzi gajja kubeera nago kennyini nga gaseerera okitegeera bwe gettanire buli kanaku mukwano ojja kuba bulungi wansi eyo okitegeera okra ono awoomesa n'enva osobola omugattamu mu nva oba nnyama oba nkoko oba bijanjaalo mukwano n'oli egundi envaazo nga zizitowa okitegeera ekyokulala afatalayizinga ayambako ku fatalayizinga amagi ag'omusajja n'ag'omukyala okitegeera ekyo na omugaso omulala osobola okumukuba mu juice okra yennyini n'omwozaako bulungi n'omukuba mu juice n'omuteeka mu blender n'oteekamu no carrots gwe n'omulwadde w'amaaso okra najja kuyamba amaaso agalekerawo okuluma okitegeera agumya ku magumba agumya amagumba gwe munywa gwe kanya kunywa juice mukube kati tonywa tomufumba kati gwe kuba bukubi juice okitegeera muteeke mu blender omukube juice amagumba go gajja kuguma okitegeera alumizibwa kansa ate era agoba endwadde za kansa gwe nange olumizibwa kansa era nywangako juice waki wa okra n'okugoba endwadde za kansa okitegeera bwebeera nga wettanira okunywa juice wa okra atereeza olususu embalabe nga zikuli bubi era nazo nayo nywa okitegeera nywa olusu lujja tereera kunywa juice wa okra okitegeera sukaali asobola okuzza wansi sukaali oyo aba alinnya buli kiseera mu mubiri azza wansi sukaali buli obakebera nga sukaali wo ali nnomu okitegeera kaakati gwe wenna nga olina omwana alina athima obanga naawe olina athima oyo maama we alina athima mikwano gyo girina athima gwenywa muwe okra juice wa okra ajja kudda engulu ajja kuwona asima oyo kakati byegyo egimu ku migaso gya okra mweyongere okusubscribinga sharinga
commentinga, weba video kunimide, likinga. Mbagala nnyo, mbagaliza birungi bire.